Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one. Tugenda kulawo nnyo. Pulirizamu. Abasinga ku mweno statement mwagirabye. Naye kyennyamiza mwagitutte so light. Bangi kumwe mwagitutte nti kyakusekerera. Mwagitutte ngeri funny. Ne mugitwala nti simply eswaza buswaza. Ate ne mugitwala nti statement eswaza mmwe. Nti eswaza yajogedde. Mpulirizamu katono. Statement gye mwatutte so light. Gye mwatutte nti yakusaagiramu. Nti yakusesa. Ye statement omuntu senga bagifumitirizaako ekyasinza okunyiiza, ekyasinza okweraliikiriza, ye statement demanding action ey'abannansi. Njogera ku statement. Statement General Kaguta gye yakoze. No one. I want to thank the NRM members for again showing trust in me and electing me as the NRM chairperson for the period 1925-1931 and also for the flag bearer for the period 1926-1931. As we have discussed in our inner organs. Video. Statement eno tuligidiginge deeper. Obanzikiriza nkutunuze ebuziba w'ebigambo ebyo byowulidde. Bye watutte nti biswaza General Museveni n'abamugoberera n'otakitwala nti kikwatako nnyo n'okusinga endiga ezimugoberera. Mpulirizamu katono. Eyo statement erimu ebintu ebya. Ebibiri bitiisa naye tebitiisa nnyo. Ekyokusatu kye kisinga okutiisa. Statement eraga bukoowu. Kitiisa naye tekitiisa nnyo. Kyakubiri. Statement esiiga ekirwadde ekya dementia okwerabira. Kitiisa naye tekitiisa nnyo. Omuntu kasitaba nga akyali mulamu. Kati ekitiise nnyo erife bannayuganda. Eyo statement ekulaga ekkomera General Museveni lye bamusibiramu. Kankuddiremu. Eyo statement ekutunuza ku komera gye basibira General Museveni. Eyamusibirayo simumanyi n'ekyamusibirayo sikimanyi. Wabula agekiri nti bamusibirayo n'eggwanga lyonna balisibirayo. General Museveni oli ayinza okwebuuza bamusibirawa. General Museveni bamusibira mu byayita. Ali locked in year 1940, 50 and below. Tebamukkiriza yenna yamukwata empingu. Yenna yamugalira mu kkomera ery'ebyayita. Eryabya antique. Teyamukkiriza kusala kuyingira 2000 oba kyasa kya 2000. Yasigala mu kyasa kya 1900 ekya 19. Ate ekyo kiri dangerous nnyo eriffe bannansi. Mpulirizamu. Njagala tugaziye statement eyo. Olaba General Museveni kyayogedde. Ya 1925, 1930, ya 1926, 1931. Ekyo kiraga ekkomera General Museveni yali trapped in. Nga teri kisobola kumutaasa. Nga tewali kumwasobola mutaasa. Era kyongera kulaga nti twalwawo dda okumuyambako, okumuteeka ebbali, kuba ku ffenna tewali asobola kumutaasa. Mpulirizamu. Gwe woolaba nti waliwo underdevelopment, woolaba nti wali kikoleddwa, omuntu ali locked mu biseera ebikadde, akulaba nti gw'olina kubanga obudde buno omwebaza. General Museveni nze maze okukizuula katubale tunenya wa bwereere bbanga lyonna. Yeffe abalwawo okumuwummuza ku kifuba
kubanga gwe development gy'omusaba ye akitwala nti olina kubanga omusiima obudde buno omusaba nguudo mu mutwe gwe alinamu obuguudo bufaanana obukubo bwagendanga ku luzzi mu myaka gya 2000 bw'alaba oluguudo gwe lwoyitako lwotwala okuba nti lubi alugeraageranya n'oluguudo luli mu mutwe gwe olwa 1936 ye n'akitwala nti gwe tosiima toyagala nsi yo. Mpulirizaamu essomero eryo erizimbe ery'amabaati omutali ntebe omutali basomesa gwe lyokomplainingako General Museveni alegeraageranya n'ekiti ky'omuyembe we basomeranga wansi nga batudde ku ttaka. Kati gwa demanding entebe n'abasomesa n'enjigiriza ennungi akitwala nti tosiima busiimi kubanga ekimuli mu mutwe Uganda gy'alina mu mutwe ne Uganda gy'alivingamu kati bw'azigeraageranya muyina kubeera appreciative. Katukufe ne General Museveni ani kizibu kya Uganda. Ekizibu kya Uganda ffe nti tulina omuntu gwe tuganya okujja mu kifo nga ye obwongo bwe bwakwatibwa mu myaka emikadde alivinga ne bakabaka abasooka akyalina mentality eya slave trade. Mentality ya General Museveni emusavinga nti tulina kubanga tumusiima obudde buno mu buli kye tulaba okomplaininga ku nguzi agiriretinga na biseera bya Bassekabaka ye ng'alaba omuntu awa abantu nga bw'ayagadde gwa complaininga ku nguzi. General Museveni akitwala nga bwakabaka nti waliwo abaweereza ne be baweereza kati alabira ddala nga gw'oli muweereza ate complaininga ku boli mu kuweereza. Mentality mukadde wa faina y'aba slave trade mu bufunze eyo statement wagitutenga ekyokusaaga naye statement etadde eggwanga lyaffe mu sorry state. Gwe walaba under development bannamukadde bano balaba nkulaakulana ate ekisinga okunyiiza wosobola okugamba nti no wonder teyakoma kulonda bantu bamufaanana yalonda ne bassaabisuubira be yateeka mu cabinet abantu nga nabo bakimanyi nti we bali tebagwanawo nga bakimanyi nti ebifo bye babalonda okutuulamu tebabideservinga. Omuntu alonda omuntu ng'akimanyi ali undeserving ekifo takigwanira aba talonze muntu kumutikka buvunaanyizibwa bwa kifo ekyo aba alikulutinze muntu kumusaavinga aba alonze servant aba talonze muntu ali capable kusavinga duties na responsibilities ekyo kifo mwamutadde. Example esooka Mama Robina Nabbanja Prime Minister dayo nonye statement ya Prime Minister nga bakamulonda bamukubira essimu nga takikkiriza saabisuubira araba kyamagero. Nabbanja akimanyi nti mu Uganda nga bw'ogiraba ali completely ali less qualified okubeera Prime Minister. Ekifo ekyo kyamugwako bugwi kyamunyikako nga mazzi. Example endala ono omukyala speaker Madam Birangirangi akimanyi ali saabisuubira nti yafuna blessing si kuweereza responsibility ya kifo kyamuteekebwamu wabula kubeera servant wa muntu yamulonda kubanga naye akimanyi ali less qualified mu ndabika mu kwogera ne mu nfaanana tagwanidde kubeera waali. Kati abantu General Museveni abasinga balina mu cabinet ye bonna basaabisuubira nali sisuubira kubeera wendi yalonda abantu abanamusavinga saba nasavinga responsibilities ebifo mwe yabateeka. Oyina omukulembeze ng'ali locked in the past kyakubiri n'akuwa cabinet ey'abasaabisuubira Mukama yannyamba kino kyamagero gwe amulemezaawo n'awamuwagira ye gwe kizibu wola niwameekomye wa